Ebya Pastor Bugingo tebinagwa, ebya Pastor Aloysius Bugingo owa House of Prayer Ministries tebinagwa. Ezawa zino lawyer Male Mabirizi awandikidde UCC kusonga za Pastor Bugingo. Male Mabirizi awandikidde UCC. The Buzz UG tukugamani soko subscribing onyigene ukadeka notification osobolo kwango ufuna updates zona mu entertainment, current events ne sports mwena abamazo kusubscribing. Big up namwe abache kumide ku The Buzz UG chemukola chamanyi dala okubanga muche kumide kumukutu. Nabaga mantika noka filmu ka love story. Nabaga mantika filmu ka noka love story era walio akatundu akapia akafulumye. Walio akatundu akapia akafulumye ka filmu ka Pastor Bugingo. Akatundu akafulumye lawyer Male Mabirizi esawa zino wenjogera awandikidde UCC kusonga za Pastor Bugingo era ayagala footage. Lawyer Male Mabirizi awandikidde UCC nga basaba ba oderinge TV ya Pastor Bugingo Salt TV efulumye footage eyakwatibwa ku mikolo ejo kwanjula ejakolebwa wakati wa Pastor Bugingo ne Susan Makula. Era yesonga lwaki awandikidde UCC abasabye ba oderinge Salt TV bafulumye footage ezo, bafulumye video clips ezo ezakwatibwa kulunaku ngemikolo jigenda mu maso wakati wa Pastor Bugingo ne Susan Makula. Oye lawyer Male Mabirizi katandika butandisi na ifilimu star ayinzo ka filamu. Ba filimu star tuicha ina basatu Susan Makula, Teddy Naluswa Bugingo ne Pastor Bugingo. Na ye omukubo ayinzo ka filamu. Lawyer Male Mabirizi alemedeko awandikide UCC ayagala ba ordering production team ya Salt TV bafulumye footage eza kuatiwa. Waliwo chairman ya vayo na yogera ntiye yalaba emikolo ku Salt TV eja Pastor Bugingo ne Susan Makula. Kitegeza nti bano balina footage. Chairman ya vayo na yogera ntiye yalaba emikolo jino ku TV. Ku Salt TV ya Pastor Bugingo ne Susan Makula emikolo jabo ejo kuanjula. Kitegeza nti footage bazina production team footage bazina. Era isonga lwaki lo ya Male Mabirizi awandikide UCC agamba nti footage zino zigenda muyambako kulaba nti afuna obujulizi obulumiriza nti Pastor Bugingo ne Susan Makula bakola emikolo jo kuanjula. Ngabo chimanyi nti onakulwa yesterday na kolede story nga ngugama nti Pastor Bugingo ye ganye Susan Makula. Era Pastor Bugingo yavuddeyo na ngugama nti ye Susan Makula tamu introducing nga kumu makagaba za debe. Ya mweganye ngesiyo na eraba ya mweganye misana tuku. Agamanti Susan Makula tamu introducing nga ko mu makagaba za debe. Era agamanti ye ne Susan Makula tebakola nga ko mikolo jo kuanjula. Esiyo na yavuddeyo ye unya Pastor Bugingo obulimba bwayogera. Buli omu abantu abasinga emikolo bajiraba nabamu baliyo ku mikolo iraba ye wonya Pastor Bugingo kuvaina gamanti ye ya just yagenda makagaba gabazade ba Susan Makula bali bamuise kupate ne banywa ne bali ne bavayo yagenda just ya chala ngo mugenyi bamuita kupate yali invited kukapate just kali ye wakana ine bamuita na yaga manti ye Susan Makula tamu introducing anga ko makagaba za debe ebya Pastor Bugingo tebinagwa. Wabula nafe The Buzz UG jitu chalio kulaba ntuku updatinga kusonga zona iza Pastor Bugingo. Na baga mantikano kafiri mkabutundu Susan Makula bamweganye misanatu. Kusima nyoba esawa zino Susan Makula chicha alooza.